La abantu abawerako bakwatiddwa olw'okukola effujjo mu kivvulu kya Kampala City Festival. Mbakwatiddwa mbadde muno omusajja abadde atambula n'akadomola k'amafuta. Wakati ng'abantu bayingira mu kanivo waliwo omusajja abadde alina akadomola k'amafuta aga petroli apolisi gwe bakagyeko era bamukunyiza okumala ekiseera. Ono bamujoni bamutwala babulire kiki abadde agenda okakozesa mu kanivo. Walona abavubuka bakira batamulira mu binya bagezaako okubba abantu kyokka abasirikale ade mu ngoyi za bulijjo okubaganya nabo nga nabakwatira bayisizaamu empi n'ensambagere. Kuingira bakira abantu bakubagana ne police nga mukavu waluwa abalabiddwa kabakutte ngato zaabwe mu ngalo basikete mu bigere. Ebyo nga bigenda maaso ba crime preventers ali mu bibinja ebyenjawulo nga batambulira wakati mu bantu obudde bwe olamu mafuuka beetebereza okuba abasibe emisango nga basako mpingo n'okukwata jeke yugayuga ku CPS. Bana wali adale ku misatu bakwatiddwa wakati mu kulajana. Olona bisa abayimbi ade banywedde omenga agweyira abakwatiddwa. Walono musajja akwatiddwa olw'okutunda ennyama enfu nga bagiguza abadigize. Wabula ng'ekivvulu kigenda mu maaso waliwo abawanuse ku mutu waggulu ogwogose ne bagwa era omuvubuka n'omuwala bayisiddwa bubi. Babawugiza oluvannyuma n'abasikawo ne batwaliwo okufuna obujjanjabi. Viralo muvubuka polisi kyebadde ekutenga emutebereza okuba omubbi ne bamusaka banga linaddamu okubukako ng'agala okudduka abasirikale ne baddamu ne bamukwata era omu agudde ku ttaka. Ono mukwerwanako waliwo kanyama gwayisizaamu empi. Polisi eritasiza omuyimbi bitone bitone ku bakanya ba ku Civic Events ali bamulemesa okuyingira n'abazinyi be okusanyusa abantu. Amba mwagidde nga bagamba nti bakanyama balina okuwa abantu ekitiibwa kuba baze kusanyuka nga bagamba nti abayimbi abe Uganda beyisa bubi. Kajibitwa haka kironde Sewato Mathias Joseph Setima ne Mutebi Sulaiman ne bakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.